era mwebale kwekuumira ku mukuto gwa Uganda lifestyle. Waliwo abaana abekobanye ne maama wabwe ne bagenda mu maaso n'okuba nga batunda ettaka ly'omusika. Bwe twogera ku musika, omusika omuntu bw'abeera mulamu abeerawo era bw'afa aleka eddaame n'agamba nti nze ono omwana wange yagenda okunsikira. Era nazzikuno ng'omwana omusika y'oyo abeera omukulu first born. Bw'abanga si first born naye omwana omulenzi gw'asooka okuzaala y'abeera omusika kubanga omwana omuwala tasikira taata we mu musaayi. Asobola okusikira ebyobugagga n'ebintu ebirala naye mu musaayi ate omwana y'asikira taata we omwana ow'obulenzi. Kati Solomon Ssejjemba ono ye musika wa kitaawe Joseph Ssonko. Bano nno taata waabwe yali awangalira eyo ku kyalo Lukojo. Lukojo kiri eyo Namma mu district ye Mukono. Yagenda mu maaso n'okubanga aleka ettaka yiikeemu n'ekitundu era ng'ettaka lino eno liri ku plot number 495 block 97 yiikeemu n'ekitundu. Kale munnange yalina abakyala babiri, yalina omukyala omu amanyikiddwa nga Proscovia na Romansi ate omulala nga ye Rebecca Najjuuko. Kati Najjuuko yazaala Solomon Ssejjemba. Bano bagenda maaso n'okuba nga batunda ettaka naye ng'omusika takkiriza ettaka lino eno mu kulitunda baasalo babaweemu obukadde 85. Era obukadde buno eno 85 mattu babadde baakabawaako obukadde obuwerera ddala 15. Okitegedde bulungi nnyo, babadde baakabawaako obukadde 15. Kitegeeza nga babanja obukadde 7. Nonno ate era nga bakwatako miliyoni 8 ne baziwa abo abaagula ettaka. Ne bagamba nti zino sene zigenda kubayambako okugoba ku byekyapa. Jukira omuntu bw'afa kino ekyapa nga kisigaddewo muba muyina okukola transfers kidde mu mannya gammwe. Kati bino ebyobugagga bibeeramu okusikira kitegeeza walina okubeerawo ba administrator. Ebiseera ebisinga ba administrator balonda basatu owulira bulungi nnyo. Kitegeeza omu w'aba takkiriza ate aba temusobola kutunda. Muyina kutuula wamu nga famire ne mugamba nti bano be tubatulonda babeere ba administrator gundi ne gundi ne gundi. Kitegeeza be ba administrator be balina obuyinza kweri ettaka. Newankubadde nti gw'oba musika naye tekigaana kuteekako ba administrator abalala nabo babeera n'obuyinza ssebo mu ekyo ekintu. Ate era n'ettaka bw'oba bagambye nti nno tetugenda kukkiriza gwe n'oba osazeewo kiregeeza oba otawaanira bwereere. Kati munnange Solomon Ssejjemba agamba nze ettaka terijja tundibwa era babeera nga baatunda nze sibimanyi. Nono kino kiddiridde musajja wattu okuddamu okugendako Mukono. Mu kutuuka ne bamugamba tokkirizibwa kuddamu kuyingira mu ttaka eryo. Bw'atuuka ne bamugamba takkirizibwa kuddamu kuliyingiramu yasangako sengenge ne yeebuuza ate ettaka eryange ettaka erya kitange bangamba batya nti sikkirizibwa kuddamu kuyingirawo. Jukira omuntu bw'ateekako sengenge w'obusekano lya oli ayinza n'okuteekawo n'agamba denja. Kati kukuma akafaananyi nga mu ttaka lyawasikira ate kuliko akapande akakulabula nti denja don't trespass. Kati munnange bw'atyo yagenze maaso n'okubanga akwatibwa. Mu kukwatibwa bw'atyo ne bamusiba era oluvannyuma ne bagenda maaso n'okubanga bamuyimbula. Olwamuyimbula webati yaddukirawo ewa RDC amanyikiddwa nga Henry Kitambula. Henry Kitambula nonno RDC wasaidizeeyo Mukono. Ono yagenze maaso mu bunnambiro okuyita olukiiko
asobola okumanya byatandika bitya, byajja bitya okutuuka okutunda ettaka ng'ate omusika yeemulugunya. Kati baneeno ettaka baaliguza piweti bitandiki. Piweti bitandiki gwe baaguza ettaka era ng'ono ye nannyini essomero erya Noah's Ark wamu ne Samu Nsereko. Kati baneeno nga bakulembeddwamu puliida waabwe amanyikiddwa nga Benon Serwazi owa Serwazi and co-advocates. Yagenze maaso n'okuba ng'agamba nti bano bakkiriziganya era ne bakkiriza okufuna ssente. Ne bakkiriza okufuna ssente paka omusika Solomon Sejjemba ate we yeekyanze ku ssaawa esembayo n'agamba ye ebyokutunda tabikkiririzaamu era tajja bikkiriza. Bano bagasseeko ne bagamba nti ssente zino eno zaabasasulwa emiliyoni 15. Era waneeno Proskovia Nalumansi yafuna ku ssente. Madina Nakiwala naye n'afuna ku ssente akosa ne Vincent Chimbowa. Kati Vincent Chimbowa muganda wa Solomon Sejjemba maama y'omu taata y'omu. Bano nda ya Nakalama oba nda ya Nakalama. Vincent Chimbowa ne Solomon Sejjemba maama wabwe yatya. Kati Chimbowa ye yakkiriza n'agamba nze waba mpa akange bakampi. Madina Nakiwala mwana agamba nti nze nagenda na bigenda nabagamba bannange buli omu bamuwe ekikye ne batusalizaako we batuwadde ate we twayagala okutundawo ne batugamba mbu temukkirizibwa tundawo. N'agamba ne kibalaga nti ettaka bali tebali bawadde nti lyabwe fule nti bali owuninga fule nedda wabula baababuwi kukolerawo byabwe. Lwaki ate wewaggyawo ekiteeso ky'okutunda ababeera bagaana? Kati Proskovia nga nakugambye nti ye mukyala muto ono ye alaga bw'oba gwe musika oba ki ffe tebitukwatako twagala kutunda maali. Kati ne mukyala mukulu Rebecca Najjuuko ono naye yafuna kasente ye maama wa Solomon Sejjemba. Mu kufuna kasente n'ayagala akazzeeyo kuba yagamba yeyi tamanyi nti n'empapula zaagenda osayiningako n'ebirala nti byakutunda ttaka egamba ekyo yali takimanyiiko. Wabula yakitegeera oluvannyuma n'akwata ssente n'agala bannange ssente zammwe ziizino nze sikyetaaga kutunda lino ettaka lya mwana wange be baalisikira. Munnange bagamba nti omwami Joseph Sonko yaleka abaana 9 era abazaala mbakyala 3 kitegeeza yali musajja. Si muzaazi nnyo okusinziira ku bantu b'edda abaana be baazaalanga. Babeeranga n'abaana 4, babeeranga n'abaana 5. Kale mu mbeera bw'etyo kitegeezo nti yali muzaazi nnyo, yazaalako ky'asobodde. Okifuna bulungi. Kati apulida Benon Serwazi era akaseko n'agamba nti bino bye bagamba nti nno baabaguza ekemu n'ekitundu bifu. Agamba bo baali basasuddeko ssente era nga ssente ze bakkaanyizzaako za kugula Afrika nga bagenda kugula kitundutundu ku ttaka lineeno oba kye twandiyise Afrika. Kitegeeza ekemu yali agenda sigalawo nga nnamba bano bo nga baagalako ekitundutundu kyayiika. Kale Solomon Sejjemba yagamba ayagala bwenkanya era ettaka lineeno tayagala ligende maaso n'okubanga litundibwa olw'ensonga nti ku ttaka kuneeno kwe kuli amaka ga taata waabwe. Bagamba nti we wanaatundibwa kitegeeza bagenda bera tebalina maka, bagenda bera tebalina waka. Ekikulu si kyo ekyokubeera awo wabula na bo okubeera nga bakimanyi nti tuyina ewaffe. Okuba n'ewammwe kikulu nti omu n'owaba afunye obuzibu asobola okudda ewaka. Omuntu n'owaba ali awo ng'alesa omwami we musobola omulata ewaka n'amwanjula awo ewaka. Kati agamba ate baneeno baagala kulabika nga batundawo ekintu kyalabira ddala nga si kirungi. Lwaki temuleka ebintu bya kitange ne bisigalawo? Kuba ye yabikola.
Ati lwaki mwe mwagala okubitunda? Kale embeera bwetyo bweri, naye n'ezo embeera zitera okubeerawo ku bantu nga yawasa abakyala abasukka mu omu. Fine, n'abaana abendeemu basobola okubeerawo ne beerumaŋŋana ne balwanagana, naye ate bwe kituuka ku baana nga bagatta oba taata ne baawula bamaama, ate awo kisukka. Kubanga buli omu aba yeeraba ne authority ku kintu ekyo. Oli agamba ndi musaayi gwa taata. Nono ndi musaayi gwa taata. Kiregeza aba ayina olukusa okukaayanira ku maali. Kifuna bulungi nnyo. Kati mu mbeera bwetyo, ky'ova olaba embeera ezo zibeerawo nnyo era abantu abatera okubeera n'abakyala abo abangi babiri basatu. Ogenda okwegereza nga batuuka ekiseera nga bavudde mu bulamu bw'ensi. Ate abaana baabaleseewo. In most cases banaabaana. Bekobanye ne bamaama baabwe buli omu n'afuna sayidi. Bano ne balaba abeeringa abalabe, ne bano ne balaba abeeringa abalabe. Kale bitera okubaawo, naye katusuubire nti bino bijja kusobola okuba nga biggwa mirembe. Nze sigaba muli shita.